Ajja anyirira bulungi nnyo, tayagala kimukoonako. Yekubi perfume ya dola 3000. Dola 3000? Eh, 10,000. Perfume. Ezo miliyoni 10 n'egi. Lindako, perfume ya Senyonyi ya dola 3000? 1000 ezi. Ze miliyoni 11 eza Uganda. Ye perfume gye yeekuba? Kati Gye akaviiri yeekuba. kaba mu mmeka? Akaviiri ate akasalira Nairobi. Takasalira wano? Ah, akaviiri akasalira Nairobi. Kati bala tiketi ya dola 400, return Lindako, ticket. Kati yena yena agenda okugira ati ngali mu miliyoni 20. Emiliyoni 20. Kati oyo ayinza okulwana oyo? Okiwulidde? Era obwo obulamu, era kati era abantu musanye mutegeere ebintu. Kakati golowooza Ssenyonyi bulamu ki obulala bwe yali asuubira okubeera obusinga obwo? Ha, kizibu. Naye abufunye ku mulembe ki? Guno. Gwa General Museveni. Aha. Kati kyogamba ayagala aveeko? Mu bufunze yeyo. Eh. Waliwo yangamba waliwo kye bayita alive.